Agnes Nandutu. Dara Nandutu. Nandutu tojja kujukirwa nnyo. Wali mukyala munaku. Anoonya ensonga z'abantu. Era ng'ebizibu obiwulira. Ne bagoba ku Paalamenti olw'obutabeera na biwandiiko kusaka mawulire. N'obeera ng'okola pulogulaamu z'abantu n'obavaamu. N'obeera ne nakyemalira. Omwana we Bududa ng'abantu balina nnyumba za busiisira. Agnes Nandutu Museveni tali kwagala. Bagenda kusiba. Abo siba nammwe. Museveni temumumanyi. Museveni mubi. Azimba kabondo kaabwe. Kyovola balisiti y'amabaati batayebwa tebaliimu. Mu abaana abana Uganda mu abalimu. Agenda bambula. Ne Sadolini amidita mongi. Ajja kuyimirira mu kaduukulo ye Museveni. Ababe ababikirira. Na ye kikwewuunyisa. President Bobi Wine yavaayo genda okuyamba abe Kalamoja. Emmere n'obugamba cheap popularity. Naye ng'okimanyi tebalina mmere. Gw'omunaku Nandutu olw'okuba kuwadde akafo. Bagenda kwambula bakusibe. Ojja kugasakira mu paala mu mukomera. Agnes Nandutu. Yoyo Museveni. Lwaki temubuuka? Lwaki mwagala okulya? Ne muleka abaabatuusizaawe muli nga tebalya. Ennaku eno. Kyovola waffe Museveni n'eki gavumenti kye tujja kirwana. Paka kufa. Abaana baffe tebalyagala Museveni. Ab'enganda baffe tebalyagala Museveni. Kubanga Museveni atufuze bubi. Baganda baffe bali mu makomera bakaaba. Nemmwe muli mu kulya. Muva mu bika byaffe. Ne mulaga nti Museveni bamuwagira naye nga tebamuwagira. Ne mumuyambako okubba obululu. Ne tubakolimira ensi ebatunulidde n'amaaso. Muli bonna abo n'emirembe gyammwe n'abaana bammwe Bannandutu. Oyo ye Museveni.